nga bwe mubadde nga mwagala nga muyambako ku mulimu gw'okunonola eggwanga lyaffe. Kati nga nze okusooka abamu baali bamanyi tuli bayaayeyaye, naye nina omukyala, nina n'abaana nandibongedde naye bamu bakulu. Omukyala owange yampadde akakadde nga nzija kateeke ku mulimu guno. Ezono za mukyala temuzikubidde mu ngalo. Kanayogera zeezo zaki? Nsaba gwe nzize naye olwaleero andeetera akakadde ako ke nazze nako nga ka mukyala ko nkalekeo okuba bakampadde mu kaashi. Nange ng'akiikirira abantu b'e Busiro ngenda kuleeta miliyoni 10. Era olw'okuba nze omu eyasooka okuzaalwa n'enfuna ne tiketi eya Busiro, nange olwaleero njagala mpeeyo $50,000 ezo ziyambeko ku nteekateeka nga bw'etambula. People power! Our power! Commander-in-Chief National Unity Platform, Your Excellency, Commander-in-Chief People Power, Your Excellency, Commander-in-Chief National Liberation, amanya gange nze Lutamaguzi Ssemagula, ndi mubaka ava e Bulemeezi akiikirira abantu ba South. Your Excellency, nze kwa mubaka wa Parliament omulimi. Era sebo Your Excellency olw'okuba emmwanyi yagudde nange ngenda kukola pledge ya millions 10. Tweyanzizanyo tweyanzirege. Kakuto! Excellency, abavuddeko bankabasa. Nange ngenda kuwa miliyoni 10. Ate ne mukyala wange antumye naye agenda kuwa miliyoni 1.5. Ate ne mutabani wange n'antuma naye agenda kuwa $10,000. Ate ne muwala wange n'antuma agenda kuwa $5,000. Ne muwala wange omulala n'antuma agenda kuwa $3,000. Ne muwala wange omulala n'antuma. Abantu sibamalidde obudde enjala ajazireeta buleesi. People power. People power. Our power. Basinyanga amaze okwogera era ngenda kuba bitono. Nze Kayemba Solo kuburuka bukoma nsimbye. Ndi munnabyamizannyo omulimu gwange ntunda bantu. Atunda basambi ba mupiira. Adayo natunda basambi ba mupiira ye mubaka yekka akwata sente mu dola. Ekyokunsubya kikoze bulungi ngenda kukola nkyukakyuka yonna kusinga. Miliyoni 10. People power. Nenda hamaje wande mukama mulungi. Mr. President, Ruwange Kiyaga Hillary Innocent, Dr. Hildeman, nekuwa bannamawokota abo mambuka sebo naffe tujja kukola miliyoni 10 ku koza. Tweyanzizanyo. People power. Our power. So Mr. President, Rwekibina kyaffe National Unity Platform millions 10. Ekyenjawulo nze namu miliyoni 2 eza cash. Ayinawo 2 eza cash afune ne receipt. Abakyala bagambye abaami bakole ki? Kale. People power. Our power.
musajja Kimulihele omubaka omukyalo wa disitulikiti Kalangala ebitugabyo byonna ebina kaakati ate minisita